Wewa wagataliko mfufuka tukasimbule fena n'ensongeza taata wuno ono ku poliisi y'ekiwoko emukutte esangibwa mu disitulikiti y'e Nakaseke oluvannyuma nno lw'okuwaayo omwana we bamusaddaake kigambibwa nti ono babadde bagenda kumuwa obukadde 30. Samuel kikomeko w'emyaka 3 mumendo omutuuze ku kyalo kasana mu disitulikiti y'e Luwero yakwatiddwa ku bigambo nti abadde atunda omwana we Joshua Mulungi ow'omwaka ogumu ew'omusamize Suna Mustafa nti bamusaddaake amuwa obukadde 30. Omusamize Suna agambye nti kikomeko yasooka kumukubira ssimu ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno ng'amutegeeza nga bw'alina ebizibu kyokka ng'alina ekisobola okumuggya mu bwavu naye kwe kumugamba ng'ensonga batasobola kuzimalirako ssimu amutuukirire boogere. Nitwogereganye naye nambulya nti agala ssente obwavu muluma ne mugamba ozaagala otya nti alina kyentunda nja baŋŋambye nsobola okuyita muggwe n'onfunira omuguzi kwanza muguzi waaki kyava ŋŋamba omwana we ayagala kumuyamu ka ssente bamubanja afune n'embeera abonyebonye nnyo. Kino kye kyaviirako Suna okutegeeza ku poliisi y'ekiwoko eyalondodde kikomeko era bw'aleese omwana Oswanduru ne yeefuula omuguzi atwala omwana era bwe bamukwatidde n'atwalibwa ku poliisi y'ekiwoko. Yabadde omuguzi yabadde osisaidi gwe nakoze naye omulimu omulungi era yabadde ku ssabo wange bwe baatuuse ne mukubira essimu era najja mu bwangu nnyo n'amwayita vyu mu mbuga nga bw'ayagala okuwaayo omwana we asobole okufuna ssente obukadde 3 ne tubukkaanyaako ng'ayina okumpaako 7,000,000 naŋŋamba sikina mbuzibu nange ne mugamba genda odde n'omwana omwana n'agenda n'amundeetera. Kyokka kikomeko bw'atuusiddwa ku poliisi eby'okutunda omwana abyegaanye n'agamba nti abadde agenze kumujjanjaba nsimbu. Omwana ki ekimuluma? Wabula abatuuze bavumiridde ekyakikomeko okwagala okutunda omwana we kyate ng'alina amaanyi agasobola okukola. Abantu kale bagende bakole omusajja genda osimeto yasajja abasinga kati tebaagala kukola obuvunaanyizibwa babulekedde abakazi asobola okukola naye tayagala kukola ki kukola mu byampuliddeko byaŋŋambye mu kaseera ako nga musoyasoya obuuzo bwange ng'era abadde mu kkomera mwannyina yamuwa ssente z'ebijanjaalo babadde abasumulayo simanyi masindi. Omukwate kati akuumibwa ku poliisi y'ekiwoko ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso. Wasswa Beeka Ssentongo yakusakidde gwine n'okulaba Bukedde TV.